On your marks. Mukawefubo okulwanyisa okwekwata omusobozi mu baana abato wamu n'okwetya abayizi boolesezza ebitone mu ngeri ez'enjawulo. Abaana beetabye mu kuvuganya mu mizannyo egy'enjawulo omuli okuddukira mu bukutiya, okutambula n'amagi, okulya n'emizannyo emirala. Abazadde sibawulira! Abazadde sibawulira! Abazadde bakulu muliwa! Abakuliini! Abayelo! Temwamanyi sofa! Abaana bano bayimbye n'ennyiriri za Quran. Abazadde wamu n'abasomesa nabo bavuganyizza mu mizannyo egy'enjawulo nga bavuganyiriza mu kkala z'abaana baabwe. Safi na Mutumba nga yatwala amasomero ga nasale minisitule y'ebyenjigiriza akuutidde abazadde naddala bakyala okubudaabuda abaana baabwe era n'abasaba obutabatwala mu bisulo nga bakyali bato. Ebingoyo omusa mu kisulo, what does this mean? Kuba omwana ono olunaku lwe luzibira aba afunye tortures nyingi, kati at the end of the day he needs to interact with a loving adult. Asogolomo kansolinga. That's why the government ye Ghana, abaana bano abato okubeera mu kisulo. Ono yebazizza obukulembeze bw'essomero lino okukulembeza eddiini nga basomesa abaana. Kutya kuba batugamba mu kutya Mukama, amagezi mwe gasookera. Abaana bano omusingi gw'eddiini we bagufuna kitegeeza tujja kwongirwa nnyo okubafuga n'obafuna kyetuli. Okuba masiraamu tekitegeeza nti Haja takubiriza abazadde okugenderera bye balya ssaako n'ebaliisa abaana kuba ebimu bibeera bya bulabe eri obulamu bwabwe. Nga lwaki twali twebuuza lwaki Omuchina buwangaala nnyo ng'ate bugumu sikotsono yabawangaazaako curricular activities ze zibawanga. Ate ye nannyini ssomero lino Hajisima Sebagudde yebazza abasomesa be wamu n'abazadde omulimu gwe bakolera abaana. Atubuulire n'ekigendererwa eky'okuteeka sports gala eno. Na bulijjo nsiima n'essekusiima yenna eri abazadde, abasomesa, abannassale olw'omulimu omulungi gwe mukola. Ebyafuna activities ezifaananako bwe ziti kimuleetera okwagala essomero, kimuleetera okwagala okusoma Abawanguzi bakuwasiddwa kimeme w'embuzi ssaako n'ebirabo ebirala. Peter Wandema yabaddeyo Kradota TV amasukkulumu.